sirikirira ku bulungi bwa Katonda obulowoozeeko. Mu mazima singa teyali Katonda ne wano tewandibaddemu. Lowooza osirikirire ku bulungi bwa Katonda. Sagala otunuulire neighbour, sagala otunuulire ebizibu ebikwetoolodde. Gwe kinejjali wano njagala olowooze ku bulungi bwa Mukama. Z'olumu mbeerawo neefumitiriza ku bulungi bwa Mukama nga mu mazima singa teyali Mukama maybe nandibadde mu kkubo nga neetunda, maybe nandibadde mu kibinja ky'aba homosexual. Naye Katonda yamanya, Katonda yakumanya gwali wano. Lowooza ku bulungi bwa Katonda. Singa wafa ku lunaku lw'abazaalibwa naye Katonda teyakuganya kufa. Bangi bafiiridde mu accident naye Katonda takuganyizza kufa. Fumiitiriza ku bulungi bwa Katonda. Njagala ozikiriza ofumiitirize ku bulungi bwe. Njagala ojjukira embeera gye walimu nga mu mazima singa teyali Yesu, nga singa teyali Mukama wandibadde wansi. Jjukira obulwadde obwakuluma, jjukira embeera gye walimu. Yes, right now oyinza okuba toli bulungi, naye Mukama siri bulungi, naye obulumbeera asigala ye Mukama, asigala ye Yesu. Bayibuli eyogera n'egamba nti amawanga tondo mu maaso ge. Isaya bw'ayogera. Lowooza ku bulungi bwa Katonda. Mu mazima singa teyali Mukama ne wano tewandibaddewo, singa teyali Mukama tewandibadde na wano. Fumiitiriza ku bulungi bwe. Ne ssente kale ze weewandika gy'ogamba nti olina nti nnyingi singa nazo tozirina. Mukama yebazibwe. Fumiitiriza ku bulungi bwa Mukama. Tugenda sinza Mukama, tugenda sinza Mukama, naye njagala tweyambula ebitiibwa. Abamu tulina amalala nga muli mutima tugamba nsinza ani, osinza Mukama. I want you to remember that this God that we are worshiping is not a son of man. Si mwana wa muntu nti wa kutunga. Abatudde muyimiridde ku bigere byammwe tusseemu Katonda waffe ekitiibwa. Waliyo abalimu abali juzi nagenda Mulago nensanga omwana ng'alina akamonde nga tasobola kataba kulongoosa naye nga ssente tewali. Omusajja yalina ekigere nga kiteeko nga yeegomba okuzikira Mukama naye nga talina opportunity. God has given us the opportunity to worship Him. God has given you the hands to use them to worship Him. Waliyo abayayanira abalowoozi naye nga tebalina. Wanika emikono osinze Mukama. Simanyi bigambo ki by'osobola kumugamba, naye gwamanya olugero luli Katonda wo. You know the story. Fumiitiriza ku bulungi bwe, fumiitiriza ku bulungi byakoledde, kuba osinzirira okumusinza. Kale bwe biba birebye ne Katonda lowooza ku zimalayika ziri waggulu ezimusinza. Lowooza kale ku bakadde abirimu abalamu mazima beeyambule n'engula zaabwe, bazeyambala ne baziteeka wansi ne bassa ebitiibwa byabwe wansi ne bamusinza. Weeweeyo tusinze Mukama, musinze mu bigambo byo. Oluyimba sigama nti bali lusobola okutandika okusinza nedda. Mutima gona bigambo byo. Lowooza ku bigambo by'osobola okugamba. Lowooza ku mutima gwo bwe kirowooza. Fumiitiriza ku bigambo. Kale ate obadde emiti gimusinza gideyo wabweru kale giri kuwumba. Girina kusinza gigamba osaanidde. Ebigenyi binyayo bisinza Mukama bigamba osaanidde. Ebitonde bitusinga n'okusinza mu abaana b'abantu. Tuli bane ne tuyimiridde. Mazima lwaki tosinza Mukama? Oyo atuwadde obulamu. Olumu ngenda neetunuulira bannassaayansi abakola kirokoti nga balowooza basobola okufaana
Naye Mungu